Omuramuzi wa Kooti ya Buganda Road Asmani Muhumuza aganye okuyisa ebibaluwa ebya Bakuntumye eri eyaliko omukulembeze w'ekibiina kya FDC Dr. Kizza Besigye Kifeefe ku musango ogumuvunaanyibwa ogw'okuma omuliro mu bantu nga bw'abadde asabiddwa omuwaabi wa gavumenti. Dr. Kizza Besigye musango guno avunaanibwa neyaliko neyavuganya ku kifo ky'ombaka wa Paalamenti owa Lubaga South Samuel Luta Lubega Mukaaku ku misango egyekuusa okwekalakaasa okwaliwo nga nnyo omwezi ogw'omukaaga omwaka guno bwe baali bawakanyiza ebbeeyi y'ebyamaguzi eyekanamye mu ggwanga lyonna. Ab'oludda oluwaabi lwa gavumenti babadde bategeezezza Kooti nti omukulu ono yeetaagibwa mu Kooti mu buli mbeera era nga bagamba nti okwekalakaasa okuba kutegeka mu ngeri ya kwekandaga mu bitundu by'omu kikuubo shawulyako mu Kampala Central Division ng'abeemulugunyola ebbeeyi y'amaguzi yali yeekanamye nga bwe bakunga abantu nti basitukiremu balwanirire eddembe lyabwe. Olwaliro omusango guno ogukomyewo mu Kooti okuwulira okunoonyereza kutuuse ku nsonga ezo era omulamuzi w'eddaala erisooka Asumani Muhumuza n'ategeeza nti Dr. Kizza Besigye talabise mu Kooti era omusango ne gwongerwayo. Abawaabi ba gavumenti nga bakulembeddwamu Ivan Chaze babadde basabye Kooti nti eyise ebibaluwa Bakuntumye ku Dr. Kizza Besigye nga bagamba nti leero babadde bazze n'ekitundu ku bujulizi bagenda okozesa mu Kooti okuvunaana Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaaku. Obumu ku bujulizi obadde buleeteddwa bannamateeka bano bawaddeko abawaabi ba gavumenti bawaddeko bannamateeka ba Dr. Kizza Besigye kuliko empapula okuli emisango Dr. Kizza Besigye gimuvunaanibwa wamu ne statement ezaggibwa ku basirikale 11 abakwata Dr. Kizza Besigye wamu ne motoka ya Kizza Besigye n'ebirala. Wabula munnamateeka wa Dr. Kizza Besigye Samuel Muyizi Mulindwa ategeezezza Kooti nti omuntu wetaliwo ali mu disitulikiti y'Entungamo yagenze kuziika mukwano gwe era munywanyi we okumala akaseera Yonasani Kanyomozi yafa ku Sunday wedde. Jo kanga lyafiiriddwa omu ku bannabyabufuzi abakokotivu era aba senior citizens Honorable Yona Kanyomozi. Dr. Kizza Besigye n'atwebuuzaako nga bannamateeka nti nzize emirundi mingi mu Kooti na Kooti tulaga tennaba kuba redi genda maaso na musango kati njagala kuziika munnange Yona Kanyomozi ate budde bwemu lunaku lwa Kooti mumpe amagezi ki kyemba nkola. Tetumugamba nti engeri gye tutuuse olunaku lwaleero ng'ekiragiro kya Kooti eragira State Attorney abeere nti nno atuwa obujulizi bwe bwagenda okulayingako okulaba nti twetegera omusango guno ngaate nabutuwa tumugamba musango guno kisuubire ate tujja kugenda maaso isinga kugenda oziike baleme kulemesa kuziika na mu mbeera y'emu. Omugenzi Yonasani Kanyomozi yaliko minisita avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi omulembe gwa Milton Obote wakati w'omwaka 1981 ne 1985. Musala ye omulamuzi Muhumuza ategeezezza nti ensonga munnamateeka wa Besigye Muyizi gy'aleese mu Kooti erimu eggumba era bw'atyo n'agoba okusaba kw'abawaabi ba gavumenti ade baagala Kooti nti eyise ebiragiro ebireeta Besigye mu Kooti ku buwaze. Omulamuzi Muhumuza ategeezezza nti Dr. Kizza Besigye singa aleeteddwa era singa abadde mu Kooti olwaleero omulamuzi era yandiwalirizibuddwa okwongezaayo musango guno kubanga gavumenti tennaba kumaliriza kukungaanya bujulizi obwetaagibwa okuluma Dr. Kizza Besigye. Bw'atyo omulamuzi omusango agwongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogujja ogw'ekkumi. Abasuubuzi abakolera mu katale akasenti bali ku ddembe mu kibuga Kampala basabye abakulira ekitongole ekya Kampala Capital Store Authority KCCA okuyingira mu vulugu atandise okulabikira mu ngeri emidaala gy'akatale kano gye gigabanyizibwamu oluvannyuma lwa gavumenti okugoba kampuni ya Silowa eyali ey'abanyini midaala. Gavumenti yayimiriza kampuni ya Silowa obutaddayo okusolooza ssente ku basuubuzi abakolera mu katale kano akowino kubanga KCCA yakeddiza gye buvuddeko nga President Museveni bwe yalagira. Wabula abasuubuzi bagamba nti vulugu kaakano atandise okulabikira mu ngeri gye bagabanyamu emidaala gy'akatale era ng'ekitongole kya KCCA ekisaanye kiyingire mangu mu mulimu guno kigonjoole endooliito okusuka omuguwa tekunnasukawo. Amannya gange nze Mukalazi Robert, ssentebe w'abavubuka mu sentibali ku ddembe abaddeko wamu n'ebyemizannyo. Embeera eri mu katale essaawa eno olunaku lwa jjo emidaala 35 egyetooloddwa ofiisi ya movement yali yagijjako balandiro dibaajyo
n'ajigabira abapangisa nga tewali na nsonga yonna lwaki ajigabira abapangisa nga yeekwasa ekintu kyeddeeyi ate ng'emidaala gyabwe gisukka 10,000 olwaleero duduusa olwaleero ng'olunaku lwajjo bazze ne bagisolooza ate bo bennyini ne bafuuka bannannyini b'emidaala ate gye bajja ku bannannyini nga bagamba tegenda kusasulwa ne babajjako 77,000 emidaala 3-5 olunaku lwaleero twebuuza ezo ssente azitwala wa tetubeera kona mu mbeera eno mu katale amanyi akayizi kalimu katale ka sentibali kuddembe nze kyenjaokusooka okwebaza omukulembeze w'eggwanga okumanya ennaku eri mu butale bwa Uganda nga weeyimiridde abantu bali mu nnaku enzibu ennyo bakulembeza oba majje na polisi ebikuuma abakulembeza abaliyo bawooza Museveni yatuleeta so bw'avaayo n'alambika nti banoonyereze ku bubbi bwa midaala obubbi bwakyo obuli mu butale obw'enjawulo wandege yafaini mukutteyo sentibali kuddembe mujje munoonyereze obubbi abba atwalirani yebuvuddeko minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Joseph Kabuye Kyofatogabi yategeeza nti gavumenti erina enteekateeka sejjoloola eneegobererwamu okulaba ng'abasuubuzi bafuna emidaala mu bulambulukufu awatali kunyigirizibwa nga pulezidenti bwe yalagira bino we bijjidde ng'abamu ku bakulembeza b'akatale ak'ewandegeya n'abamu ku bakozi mu KCCA baakamala okuggulwako emisango egyekuusa ku bukenuzi obwali mu ngeri emidaala gy'akatale ak'ewandegeya gye gyagabanyizibwamu enteekateeka ez'okulonda na lulungi wa Buganda ow'ebyobulambuzi ezikomekerezebwa olwaliro zonna ziwedde era abantu ba Kabaka balindiriddwa okutuuka mu bimuli bya Bulange e Mengo ewagenda okubeera empaka zino Victoria Kayaga Kigundu ssentebe w'ekitongole kya Kabaka eky'ebyobulambuzi ekya Buganda Heritage and Tourism Board agambye nti balina abannalulungi 18 okuva masaza gonna 18 agakola Obwakabaka era nga ku bano kubagenda okulonda omuwanguzi w'olwaliro agambye nti abantu ba bulijjo bakkiriziddwa okwetaba mu nteekateeka ne mu mpaka zino okuyingiranga kwa kutandika ku ssaawa 10 ez'olweggulo ng'era n'abagereka Suvya Najinda yagenda okubeera omugenyi ow'enjawulo enteekateeka ziwedde bannange tubalindiridde abaana bali 18 beetu abava mu masaza era bagenda kusanyuka nga balaga ebitone byabwe nga balaga ebintu creative way gwe bakoze ate nga babasanyusa ne mu ngeri ez'enjawulo endala mujje mberewo tuina ne Kenneth Mugabi Ken Mugabi mama n'abagereka emugenyi omukulu era ajja kubeera naffe abantu ababulijjo bajje era bajje bangi okuva ku ssaawa 10 emiryango miggule 2,000 ordinary 5,000 VIP ezo bayangwe kuba ziggwayo emmeeza 5,000 wasigaddewo emmeeza ng'emu kwenjogereza manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange mukatundu kafeka no manye dembe lyo kyateeka okuwaawo omukyala n'abaana ebyobusika nga munnamateeka Judy Babali bwannyonnyola poliisi Masaka ekutte abantu bana mu tteeka epya eryakyusiddwamu erya Succession Act kati kyabuwaze eri oyo alaama oba mwami oba mukyala okuwa mukyala w'oba omwami we n'abaana ku by'obugagga bwe ng'afudde luli omuntu abadde asobola okulaama ebintu byonna by'alina n'atawaako mukyala we oba baana kati kyabuwaze nti balina okufuna obanga okoze ekiraamo okujjako ng'oyina ensonga nkulu nnyo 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 ng'erekkirizika mu mateeka ng'era ogiraze ebipya bizuuse ku mugagga w'omukibuga Masaka abadde omusubuzi w'emmere y'enkoko agambibwa nti yetuze alipoota y'omusawo yeekebeza omulambo gw'omugenzi eraze nti yatukiddwa butugibwa oluvannyuma ne bamusibamu omugwa mbulago olwo ne bamuwanika ku muti nti yetuze Edward Tomusange Kayinja poliisi Masaka ekutte abantu bana nga bano batemerezebwa okubaako ne kye bamanyi ku kufa kw'omugagga w'omu Masaka abadde omusuubuzi w'emmere y'enkoko Erias Ddungu abangi gwe babadde bamanyi nga Dayida ow'enkuke mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka
Omulambo gwa Daida gukomezeddwa awo mu makage kusawa nga bbiri ez'ekiro ekikesezza olwaleero nga gujjibwa mu ddwaliro kule Masaka gye gwatwaliddwawo kugwekebejja era nga namungi w'abakungubazi ababadde bakuŋŋaanye basazeewo Daida ne bamuziika kusawa ssatu ez'ekiro ekikesezza olwaleero kuba poliisi ebadde emaze okukwata abantu bana nga ku bano kuliko omukyala we Nalongo mutabani we omukozi w'awaka wamu ne difensi ayitibwa Nancy era nga kigambibwa nti bano baliko kye bamanyi ku kufa kw'omugenzi alipota y'omusawo we yakebedde omulambo gwa Daida eraze nti omugenzi teyeetuze bwetuze nti kuba yabadde n'ebiwundu ebipya mu mugongo nga kirabika omulambo baagukuludde nga alipota era egambye nti baasoose kumutuga olwo ne bamusibamu omuguwa okubuzaabuza nga n'essaati omulambo gye gwabaddemu enjeru baagimwambazizza nga bamaze okumutuga nga n'amapeesa tebagasibye obunaku lw'eggulo kumakya abatuuze b'enkuke baazuukukidde mu miranga n'entiisa bwe basanze ng'omulambo gwa munnaabwe Daida gulengejera mu kiyumba ky'enkoko emmanju wabula enfaaye baagitankanye kuba omuntu eyeetuze baagambye nti ebigere bisigala birengejera mu bbanga kyokka eby'omusuubuzi ono Daida byabadde ku ttaka nga ne siripa mweziri mu bigere nga kwe baasinzidde okuwakana nti teyeetuze nti kuba n'omugwa gw'oyo abeera yeetuze gubeerako mpulutulizo naye ku Daida gwabadde gumuteekeddwamu buteekebwa eggulo limu omugagga ono yabadde atunze ekizimbe kye ekibaddeko ebisulo oba ziyite looji enkuke ku bukadde bw'ensimbi 8 nga wana abantu kwe basinzidde ne bagamba nti yabadde tayinza kwetuga nga n'olunaku lw'eggulo yabadde agenda kutwala obusonko obuweza ttani namba mu kibuga Masaka okutabula emmere y'enkoko Olukiiko oluddukanya ligi ya binywera ya Uganda Premier lufulumiza ensengeka y'emipiira egya ligi ya sizoni egya 2022-2023 egenda okutandika nga 3 omwezi guno. Ensengeka zino ziraze nti oluzannya olusooka olwa ligi lugenda kukomekerezebwa nga 12 December omwaka guno ate oluzannya olw'okuddingana lutandike nga 9 February omwaka ogujja 2023 ate olwo ligi ekomekerezebwe nga 27 omwezi ogwokutaano era omwaka ogujja. Klabu ya Vipers era bebanata megwa b'omwaka ogwedde era bagenda kugulawo ligi eno nga batunka ne Bright Stars ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Ekera ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'ekkumi Black Power yakutunka ne Bull mu kisaawe kya Akibua ate KCCA yakusanya ne Wakiso Giants mu kisaawe kye Rugogo. Maroons yakwabika ne Busoga United eruzira. Express FC yakutunka ne UPDF mukwano gwa bangi na UPDF mu kisaawe Bombo ate nga URA yakuzanya ne Onduparaka mu kisaawe Nakisunga. Ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi SC Jogo Salongo yakuzanya ne Gaddafi mu kisaawe Wankulukuko. Wabula mu nsengeka zino klabu ya Kyetume tetereddwamu oluvannyuma lwa FUFA okugifuumuula mu mpaka zino olw'okulemererwa okutuukiriza ebisaanyizo bya liigi eyo era yalagiddwa evuganye mu liigi y'ekibinja ekyokusatu eya Buganda Regional League. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0702-699-337. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekisingayo obuganzi ku ludda oluvuganya gavumenti ya Angola ekya Unita Party mu butongole kitutte omusango mu kakiiko k'ebyokulonda nga kyemulugunya ku byava mu kulonda okw'omukulembeze w'eggwanga okwalangirirwa ssabbiiti ewedde. Mu kakiiko k'ebyokulonda mu byekalangirira ssabbiiti ewedde kalangirira ekibiina ekiri mu buyinza ekya MPLA ekibadde mu buyinza okuva mu 1975 nti ne ku mulundi guno kyawangudde akalulu n'ebitundu 5 ku buli 10 ab'oludda oluvuganya gavumenti kye bawakanya. Ekibiina kya Unita Party kigamba nti akalulu kano kaalimu okubbira kungi era newankubadde nga ekibiina ekiri mu buyinza kyafuna obululu butono ddala tewali bukakafu bwonna nti kye kyawangula okulonda okwo. Unita Party
egenze kendereza dala obuganzi bw'ekibiina ekiri mu buyinza nga mu kulonda kuno okwakasemba y'akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde ekibiina ekya MPLO inti kyafunye ebitundu 5 mu kimu ku buli 10 ate ng'ekya Unita kyafunye ebitundu 4 ku buli 10 ekibadde kitabangawo. Mu mateeka g'ebyokulonda mu nsi ya Angola, akakiiko k'ebyokulonda ke kalina obuyinza okuwuliriza okwemulugunya okw'abantu abatakkaanya na byalangirirwa akakiiko ako. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omulamuzi wa Kooti ya Buganda Road Asmani Muhumuza aganye okuyisa ekibaluwa ekya Bakuntumye kwe yali omukulembeze w'ekibiina kya FDC retired Colonel Dr. Kiza Besigye Kifefe okuleetebwa mu kooti okwewuzaako ku misango egyekuusa ku kukuma omuliro mu bantu mu kwekalakaasa okwaliwo gye buvuddeko nga wakanye ebbeeyi y'ebyamaguzi. Abasuubuzi abakulira mu katale ka senti bali ku ddembe mu kibuga Kampala basabye abakulira ekitongole ekya KCCA okuyingira mu vvulu gw'atandise okulabikira mu ngeri emidaala egy'akatale kano gigabanyizibwa kaakano bagamba nti olwa gavumenti okugoba bate aba kampuni ya Silowa eyali eyabanyini emidaala mu katale ako engeri emidaala gigabanyizibwamu tebakkaanya nayo. Ebweru w'eggwanga ekibiina ekisinga obuganzi ku ludda oluvuganya gavumenti mu Angola ekya Unita Party mu butongole ekituto okwemulugunya kwakyo nga kiwakanya ebyalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda mu kulonda pulezidenti okwaliwo okwaggwa ssabbiiti ewedde. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Zinsubuka agunde gundu omuterekka.